wiki ngazeewo ensonga ziri bbiri NUP okulinga opposition wamu n'okuba nti ebifunga ebyalondeddwa okukulembera obukiiko bw'enjawulo omuzinzi weeguli obusobozi bwe buli okuba nti egenda kubatambuza ensonga yona okuba nga etambula. Ntwala omukisa guno nakugambye nti ndi musanyufu Katonda yatuwadde obulamu olwaleero nga tuli mu abo abassa nga omulamwa guli nti entambuza y'ensonga okulaba nga Uganda eva ku mbeera gy'eriko tudde ku mbeera y'okwambala engule tekitwetaagisa kubeera nga ffe bapulezidenti baggwanga. Otegeeza kyawe nti Pulezidenti Museveni ne bw'abeera nga gyali waggulu twalina endowooza nti Honorable Kyagulanyi tagenda kwesimbawo ku bubaka ku bwa pulezidenti bwa ggwanga lino nga tusuubira nti amaanyi gaffe oba amaanyi g'oludda oluvuganya gali nnyo mu mwami Kyagulanyi obutesimbawo fe abamu endowooza yaffe abamu nti gali nnyo mu mwami Kyagulanyi obutesimbawo ku ntebe ennene wabula akole buli kyonna ekisoboka kubanga ate agamaanyi twali tulina mayitirivu nnyo nga tukyali mu people power nga abantu tebannakola nuupu nga tulaba amaanyi gakyali nga mayitirivu nnyo Honorable Kyagulanyi okugamba nti ababaka ba palamenti ateekeddwa kufuna abayitirivu nnyo nti soka ove ku ntebe obwa pulezidenti sigala ng'oli mubaka wa Kyaddondo obeere ne influence nnene ku babaka bonna abeesimbyewo mu Uganda nti olw'okuba nti His Excellency yasinga ennamba ennene mu palamenti bajja bibye basinga ennamba ennene mu palamenti y'eggwanga nga kye twalina okukola ekyamaanyi mu kiseera ekyo kukakasa nti we cripple numbers tubeere nga Jemeri n'abantu ababaka bangi FDC erina ababaka bangi DP erina ababaka bangi UPC n'ebibiina ebyo byonna nti tusobole okucriplinga decision making mu parliament kubanga bakugambye wano bajja ebbine bakugamba nti parliament mugitunuulire nnyo. However, we have not crippled any numbers. Ku movement ekyalina numbers nnene bwe nabadde ntandika nakugambye nti mbayozaayoza olw'akazannyo n'obuuza nti kazannyo ki? Akazannyo ka NRM akazannyo ka Museveni kwe kusigala nga akimanyi bulungi nti palamenti bwebanga terina numbers agenda kuyisibwa bubi naye bw'asigaza numbers mu palamenti agenda kusigala nga akyali ku mulamwa era numbers zakubye Kadaga ekigu naye nga Kadaga mukozi naye olw'okuba nti numbers zamukubye ekigu zonna za movement kakati NUP njagala okubayozaayoza era mbaagalize twali wano luli nenkugamba nti mu kiseera ky'okuwandiika ebbaluwa obukulembeze bwa NUP nga buwandiisa ebbaluwa ezigenda mu bitongole ebyenjawulo basinkane nenkugamba nti awo navaawo nga abantu tebategedde kyengezaako okutegeeza naye mu bigambo byange mwalimu ekigambo ekigamba nti Honorable Kyagulanyi ekiseera kino saawa zino si yakulwana na kiki kizze kiri kigenze tutereeze tutuule wansi tutunuulire kiki kye tuyinza okukola mu kiseera kino ekiyinza okujjayo ekifaananyi kyaffe ne tusigala nga tuli b'amaanyi. Oli kyakugambye oli akivvuunudde agamba nti bakkiriza mu butongole bukizoke bakkiriza nti akalulu kaaliwo era Pulezidenti Museveni yakawangula kati ffe tulina kubeera ba leader of opposition naye mu kubeera ba leader of opposition this was my suggestion eri NUP ne mbagamba nti obukulembeze obulungi obwa NUP kwe kutunuulira obusobozi kyetugamba ne Pulezidenti Museveni bulijjo ne tumugamba nti abantu bano b'otuweereza abantu bano b'otuweereza batuyambe
look at credibility va bitabo nti musajja simanyi yasomye kino ne kino ne tukugana tunulira integrity otunulire ne credibility abasajja bano gye bakola ki gye balina mu kuweereza kakati Suna kunyusinza na kuwawukana na Suna mu nsonga eno sinza kuwawukana na Suna mu nsonga eno commissioner olaba abasajja bano ba Medad Segona bawangalide mu parliament ebbanga Mathias Mpuga bawangalide mu parliament ki ebbanga kati Mathias Mpuga bwo muteekaawo ng'asobola n'okugenda n'asanga eyali leader opposition we FDC Latigo ng'asobola okutuula wansi n'amunnyonnyola kuba ye opposition Latigo opposition Winnie naye yali opposition ono Mathias Mpuga asobola okufuna ebimuyamba ng'abijja mu bano eno bulungi nnyo ebbanga lyamaze ng'akulembera ne bazaala banga balida opposition asobola okubatuukirira ne bamugulira nti kino na kino na kino but when you come obeera commissioner of parliament omukulu Zaake mu bigambo bye ebitali biwande mukamwa yagamba nti ffe kye twagala kulaba nga Museveni akaaba naye ffe bwe tuba twogera wano tugamba Zaake tokyali muntu alwana ntalo za kukuba eri kintu oli muntu alwana okukakasa nti ebigendererwa bya NUP ebisuubiziddwa Honorable Robert Kyagulanyi abantu byatadde mu nnyimba ze Honorable Kyagulanyi ennyimba ze zonna ezisinga zirimu obubaka obulaga nti Uganda inawe eteekeddwa okubeera Uganda inawe eteekeddwa okubeera naye Uganda inawe eteekeddwa okubeera tefulumya statement egamba nti ffe buli kye tukola twagala kulaba nga Museveni akaaba maziga tosooka kunta njagala okukakasa nti bwe nali wano luli nasaba aba NUP nasaba Honorable Robert Kyagulanyi n'akakiiko ke akakulembera NUP ne mbagamba nti temutunuulira NUP yokka bwe muba mwagala opposition ennungi mu parliament look around mu opposition parties zonna omuntu buli muntu asobola okubeera nti akola ki aweereza mumuwa obukulembeze teyaganye mulimu ababaka be FDC kakati ekyo njagala okukibeebaza nti batuwaddeyo mu parties endala balonzeemu ne babaako bebakola ki bebawa obuvunaanyizibwa naye simanyi oba basobola okuddamu okulonda obupya ye commissioner Ssenyonyi nno kale naye commissioner ono angena kuba mpaawo era tutali ku nsonga yennyini gina kubanja tubenga tudda ku nsonga tambule mu line yemu yennyini mpozi katono nnyo okwongerezaako kadde wange ono yagambye nti NUP yakakasizza mu butongole nti kati Mwami Museveni ye president ne mukulu alizi kusooka ekisooka njagala okukitangaaza mbadde mpuliriza eyalondeddwa nga leader of opposition ezimu ku nsonga z'agambye infact abadde ddamu ekibuuzo kyekimu bwe kityo ng'agamba nti ekintu kye bakola baagala nnyo okubeera abantu abagoberera amateeka naye mu kugoberera amateeka tebayinza ate kwerabira nti waliwo n'obulyazaamaanya so n'olw'ensonga eyo bali mu kukola ssemateeka wa Uganda kyakola ki kyagamba newankubadde tebakikiririzaamu so mu ngeri eyo mbayinamu nze obwesige nti bajja kusobola okukumakuma oludda olukola ki oluvuganya weewaatukatudde ku nsonga eyo ngenda kubanga tudda ku nsonga yokuba nti nno gundi yavuddeyo omukulu baluse mu Uganda yavudde nalaga nti nno aba opposition n'agamba nti NUP yagisonzeemu olumwe okuba nti nno yavuddeyo n'ebeeranga yabaliddemu ye n'omukulu so kuba tumanyi bulungi omukulu Honorable Nsibambi omulokulu Uganda babanga beesimbye ku bifo ebyenjawulo omu ayagala kubeera speaker mulala ayagala kubeera ng'afuna obwa deputy speaker bigenda okuggwa nga Ibrahim Ssebuganda afunye 15 kifo ky'obwa speaker otuna FDC yokka ina abaka balinga 32 mu parliament yafuna 15 DP naye n'abaka abaayo UPC einaba kamugenda okulaba nga mutuufu abantu bagamba nti batulyamu olukwe wamuno omukulu naye Nsibambi kyekimu yavudde n'abalanga naye alaga nti olubwa opposition bonna bwagezi nekugenda twageze deputy speaker
omukyali tamango yabakubye n'enkola n'enywera ko yafunye obuli mu 415 ne weebuuza nti enkola eri etya era nga nyatule omukulu ngina ndika n'omukulu alanzijewo anti era kale ekisooka ensonga eno nga gundi byagambye ani omukulu Ssemujjungana dafina opposition egwanidde mu ggwanga Uganda mwako akawaayiro ngenda kusooka kuyozaayoza bannange bwe tubadde mu kukuyegera Olanya Jacob bana nali wano ku lwomukaaga oluwedde n'okimbuuza seekweka nakugamba ffe tuli bwa Olanya era tubadde tukuyega mpola aba MP ba NRM buli omu akoze kyakola siri MP naye nsobola okutuukira MP ne mubuulira naddala bano abapya badde bakayingira mu parliament era Katonda yatuyambye yatusaasidde ate ekyobuzibu kye twafunye nti ate yayagadde otuvuganya nga naye waffe kyobolaba twafunyemu enyiike kubanga yandibadde takikola ngera bwe kibadde kikolwa emyaka 2 emabega nga tulonda ba speaker tubadde tulondera mu State House Entebbe ne tujja twanjula bwanjuze eno era de Kadaga bwe tubadde nga bwe twalonze Olanya bwe tubadde tulonda Kadaga naye ekyennaku nti Kadaga ate bwe yatuuse ku ssaawa naye y'okukola ekintu kyekimu akikolere munne ate ye naawulira ndowooza ng'Entebbe emuwoomedde nnyo naye ebyo byawedde naye ekyo kijja kuba bakama bange bajja kufuna engeri gye bakikolamu era bantu temwe kyemmanyi nti NRM yadde yeevuganya kubanga kati ensonga ya Ssemujju ng'omuntu yawulidde bubi kubanga yadde akimanyi nti Museveni ebigambo byayogera bulijjo nti 221 wetukoma okuma ne opposition eri serious ye Ssemujju ndowooza ngeri gyatasaamu Museveni kitiibwa abadde takikkiriza kati yakikkiriza aba NUP bebagambanga nti mulonde ambulera oba oli omumanyi oba tomumanyi gwe tiikinga ki badde tebasobola kukola kyanjawulo ku kalulu kano akasipiika ekisookera ddala Ssemujju wadde musajja mulungi ebisanyizo nkimanyi abirina naye babadde tebasobola kumuwa kalulu kubanga bo balabanga FDC ate gye basaanyawo ate beyagala okukomawo kubanga ebimu ku bigendererwa bya NUP kwali kusanyawo ebibiina byabufuzi ebirala esigale yekka era kivola byakuba FDC ekigo nekuba DP ekigo nebayita bambega ba Museveni ade bakolera Museveni bulijjo bebabaddemu ng'abamaanyi kati ate weeronda Ssemujju ebanga yekubye mupiira egamba nti Ssemujju kubanga bw'omuwa obwa speaker olwo ate aba w'amaanyi FDC esituka nga bolaba mu Kampala wano olukwago bwali meya aba NUP tekibakola bulungi era kali ka statement yakoze lukwago nga bamaze okulayira nolwekyo Ssemujju yadde mutuufu ababaka basoba mu 10 aba opposition bw'afuna obulwe 17 ba FDC mwenda ne UPC mwenda bw'ogattako n'aba independent abaabwe be bayina bawezaamu ndowooza nga bataano bana kati bw'okigatta bandibadde bambi bawera 10 naye bw'ofuna 15 kitegeeza obululu obulala bwonna bugenze kusaidia NRM kubanga Kadaga tulina opposition mu ggwanga oba kiguumaaza ffe mu bitabo mweri mu bitabo mweri era n'abazungu bajja kuwengera tuwa obuyambi ekirungi njogera mu Luganda abazungu tebabiwulira naye mu nkola teriiyo opposition teriiyo kakati mwamuliddemu olukulu natambudde n'ebitabo byange wano 2 nawe wandika obutabo asiwandiika bitabo naye ndi muntu anoonya okumanya musomi wa bitabo obutabo buno busobola okutugayidinga ku mbeera y'ebyobufuzi eri mu ggwanga akatabo akasooka ke kano mazina ga Nakwale bakayita amazina ga Nakwale kawandiikibwa Omutaka Grace Ssemakula akatabo akokubiri bakayita Close to the Gun kawandiikibwa yali brigadier mu magye ga Amini by then the fall of Idi Amin and the Uganda Army naye ekyomukisa omubi kati mugenzi lwaki natambudde nabo bujjira ddala bulungi nnyo mu kifaananyi kye tulimu wano olwaleero ekyebyobufuzi politics w'okuguumaaza ne blackmail talina gy'ayinza kutwala ggwanga bw'otunuulira ebyabadde mu parliament nga balonda speaker
n'ensonga ze mbadde njogera nga wano bulijjo mbadde ngambanga abantu nti nze tewali eyo nsonga yonna eyinza kumpagiza Kadaga yaddoolanya era nga nze nkyogera nti kandidenti wange naye ng'ekiri ebweru abantu batusaliddewo dda nti kwagala butaagala tulina kulonda ani Kadaga fa opposition nga gwe tulina okukola ki okwegattako abantu abalonzi bamwe kati njagala babuuliramu abatulaba era ndooza mujja kufuna omukisa wano mukube n'amasimu maaso kaawo ekimu ku byobulabe eggwanga lino kati bye lirina kwe kubanga abantu abakulembeze kati ate batya be bakulembera nga be tukulembera ate bo tebakyatutya anti kasita abakulembeze babeera nga tebakyasobola kulungamya bye bakulembera nga be bakulembera ate be balungamya abakulembeze eryo eggwanga liba lituuse mu kaseera ak'okusoomoozebwa. Kaakati lwaki ebigambo ebyo mbyogedde njagala obabuuliramu abantu bannabyabufuzi abamu abakuusa bababuulira bye mwagala kuwulira naye tebababuulira bituufu. Ekyamazima kiri nti bannabyabufuzi bonna ababadde bawagira Kadaga ku ludda lw'opposition babadde bamuwagira for selfish interest ne babadde tebamuwagira ku lwa bulungi bwa Uganda kubanga n'ensonga gye babadde babawanga babagamba nti yasinga okulwanyisa mwami Museveni ekitali nakyo kituufu era kyalabise ku lunaku lwa kulonda palamenti nti bano beboogera si bituufu. Mukyala Kadaga eggulu olimu babadde bamumye kadi ya NRM museeke enkeera n'akeera ennamboole ng'eriyo enzida ng'eriyo ekololo ng'eriyo sayidi za palamenti meka biri olw'abavuganya n'olwabawagira. Olwabawagira lwe lwa NRM olw'abavuganya lwe lwa NUP FDC DP n'abaki n'abalala era Kadaga yaganye okutuula mu bo newankubadde babadde bamugobye eggulu n'aganja nze ndi wa sayidi zeenu n'atula mu NRM abakola ki abawagira byonna Museveni byabakola ki byabatambuza. Naye era bano tekyabamalidde ne Mukadaga okulaba nti omukyalo ono atutimba bbula akyaliwo NRM ali ku sayidi eri ne bamala okumugoba ne bamugyako obubaka bwa palamenti eggulo yakedde museeke era NRM. Kaakati njagala babuuliramu abatulaba ebiseera ebisinga nze njagala bagamba nti oluusi okukyamuukirira si kulungi ekigenda okutuyamba okuyitamu eno embeera gye tulimu wateekwa okubaawo abantu abatono abeetegereza era n'okwerekereza. Mulekere awo gendera ku ddoboozi ly'abangi oba oli awo oluusi eddoboozi ly'abangi abamu teribeera lituufu kubanga gwe weebuuze kale tuyinza okugamba bwe kiba nga ababaka ba palamenti babadde balowooza nti Kadaga kati afuusewo opposition ate ku deputy speaker wo balonzaani kubanga ne deputy speaker ab'oludda oluvuganya era balonze mukyala Anitamu yafunye n'obululu bungi okusinga obwa Kadaga babadde bakola ki yasinze obululu bw'Oulanya yafunye obululu 415 NRM teweza babaka 415 webale nnyo. So n'olw'ensonga eyo njagala bategeeza nti politics w'ekiguumaaza yali mu katabo kano aka mukadde waffe Nduga ke yayita amazina ga Nakwale kuba kulimbalimba bantu obalowozese nti waliwo ekintu ekizaamu essuubi kyobawa naye actually nga tekikola ki gamba ng'ebyaliwo emabegakaawo nga twakava mu kalulu. Omuntu eyawangula akalulu ow'oludda olubuganyawo nali mu Kyagulanyi yalina kuvaayo akole statement erambika abamuwadde akalulu naye ekyakolebwa kwali kutuma abantu bawagizi be ne batandika tuga nti bannaye temufaayo emmeri yatuuse dde mu Mbaasa bannange mugume eryato lituuse oyo politics bwatyo tagenda kutuyamba. Kiki njagala okumalirako ku nsonga eyo palamenti kati olwaliro nga bwe ekyomukisa omubi tikati ku ludda lw'abantu abavuganya gavumenti manyiyo kati ab'opposition babiri manyiyo Ssemujju na Alan Ssewanyana basatu n'okusatu bamuyita Moses Atani eyasekenize Alan Ssewanyana ng'aleesa kiteesa kireetani lwaki be ŋŋamba Ssemujju yafunye obululu 15
wateekwa okuba nga waliwo abalala ababaka 10 abameka 12 ab'ensonga ababeegaseeko kwakuba okwata akasemuju akalulu n'okwata akeya musekenize n'okwata n'eyakamunominatinze semuju yabadde speaker Alan Sewanyana yanominatinze Moses Atani wasotemoni spite yasekenize abo kati nze Sunda Faruku nze mbawe ekitiibwa nga mbaliza ku kibiina kyange ekya DP mugenda wano ne munkunya nga mbagambye nti nze mbawo tankulembera mu DP bw'oba oyagala okutegeera ekibiina kya DP otunuulira ebigambo Mwalimu Museveni byayogedde nga bamaze okulayizaani yagambye nti nze ebibiina byonna ndi mu kwogera nabyo naye n'asukkulumya ebibiina bimeka n'agamba UPC and DP ayogera nabyo very well bulungi nnyo obw'ekitalo era ne kintuusa ne ku kulowooza era njagala kuteeka abakulembeze bange ab'ekibiina tubadde tulina candidate ku kifuko obwa speaker Honorable Sebamala kiki ekyamuggyemu ku ssaawa esembayo natatuwa nsonga olowooza tekiyinza kubanga naye Museveni yakubyeyo essimu ngano oluvannyuma lwa Kadaga okulemera mu kalulu ateeka okubanga yabakubidde essimu nti n'obwo obululu omwenda DP bw'alina Kadaga onayinza okufuuka ekizibu mubuleete eno so ezo ze zimu ku nsonga ezitulumanga baki nga bannayuganda wateeka okubaawo abantu abeetegereza obulungi eki nze siyinza kudda wano yadde ndi wa DP ekyo nkibuusa amaaso nteeka okuteeka ekibiina kyange kuninga awamu n'oludda oluvuganya opposition oyogedde ekigambo nze njogera nnyo wano ebigambo nembijuliza obugambo obubiri obusatu integrity credibility